ensonga ya pasita yiga njagala nnyo ayina omuze okugamba simaa kikyolifate weerabidde eyo puroguramu ye ye pasita yeka kwekyasinza okulaba kano kagamba kikyolifate weerabidde anyumirwa ebintu byokwegatta ye musumba oyo abeera katebe nayitaddaka wabeerawo abantu mulayini abalinza okuwa obujulizi mukama akuwa omukisa ngaojja otubuulira kikyolifa teweerabidde amwogeza amaanyi ssebo mukama akuwa omukisa otubuulire kikyolifa teweerabidde abooluganda mukama yebasi aleluya amanyi agange nze afusana kimera bafusa oli musiraamu oli mulokozi ndokoka leero olokoka leero iye pasita mukama wakitiibwa amiina aleluya pasita ali mukazi mufumbo oli mukazi mufumbo wange yagenda duba emyaka esatu andesewo akabanga pasita nafunye omulee wafunye omulala ambebeza baawo tonnamukyawo olina n'omulala ekitegeeza okola obwerumukama wakitiibwa musumba ekigenda okunzija kubawa ngaate nga mwagala ali edubai ono omwana pasita enabyankolaiakoubira yesu mungalo ezamaanyi balina byebamukola balina byebamukola amina kupita emboozi pasita omusajja kati amubuuza yali ayenze paka wamubuuza babikola batya giragira tulabe musumba nakoze obwenzi mumazima gaako wakoze eki obwenzi mwakoze mutya twegase musumba mwegase mutya tunyonyola abantu bagala bimanya pasita oli omusajja gwe nafunye eyoyomutya nanzijako akale otyo nanzijako akakaya nakomba mukutu nayiramuge nokola otya yakola mumukama wakitiibwa musumba nanzija mulegi nakujadindako mulegi ngeyambaliramwako omuntu oba nedda tekabeeramusumba tata webale kitange buli kiseera nze ndowooza amazima labu yetawanya buli kiseera nze nendwala olwono omuwala eyanzita okuzama yakola mumukama wakitiibwa I'm working hard to become a lawyer. All the time to lawyer my people. Comedy Chessingo kunyuma mu Kampala eliku theater monitor Wednesday weekend emiryango jigulo samu ya kaongezi ewakitwa Inland Print Services ne Go TV live it love it.